Tukomyewo nate okwogerako ku nsonga ezigatta abantu ewaka ne mu diaspora nga tukomyewo n'omulamu nga twebuuza ekibuuzo era nga twegomba okufuna opinion ezo yenna alina atulaba era wamu naffe nga tuli wano ng'ekibuuzo kiri nnyo bangi ennaku zino n'emyaka egiyise tutambudde okujja mu nsi ze tuyita amawanga mu luzungu kye bakozesa diaspora naye ng'omuntu yandebuuza ekibuuzo nti wa omuntu gye yanditadde amanyi agasinga mu diaspora oba ewaka kubeera nga tukimanyi bantu bangi tuli kuno naye ng'abamu tulina bingi bye tutambuza ewaka omulamu ogwo tujja kwongera mu maaso gulaba awamu n'omwami n'omukyala bano be tuli wamu nabo omwami abanowaawo n'omukyala aba Finland era kino nga tujja kuba wamu nammwe abatulaba muweereze ebirowoozo byammwe comments ebeere nga omulabi wamaliriza nga alina kyagifunyemu kansabe bababuuzeeko nnyabo Diana buuza ku batulaba. Nsanyuse nnyo mwenna abatulaba okubawuliza nate tukomyewo ne programu yaffe nga basaba mutuwazike ku matu gammwe tuyenda kwogera ku kya wajje tusinga okuteeka obuvumu okuinvestinga ewaka oba wano we tuli kale tujja kukyongerako nga mwenna bamaze otubuuzaako. Yes, nyabo weebale nnyo musonyiweko. Yes, omwami wenowaawo the king's mind sebo buuza ku bantu. Mbalamusizzaako eyo mwenna abatulaba olwaleero era mbeebaza olw'obudde bwammwe bwe mutuwadde otwazika amaaso gammwe n'amatu gammwe ku bino bye tugenda okuteesaako biba nno ku mutima sooka tusuubire engeri gye bivudde ddala ku mutima biri ddala mu luwombo olugenda okugasa era lwogenda okufunamu ekinyusi kubanga twogera from experience tweyanziza nnyo. Sebo weebale nnyo omwami n'omukyala tubawulidde nga mmanyi bangi abatulaba essaawa zino era nja kusaba buli aliko asharinga esho eno tusobole okugabana ku birowoozo okumanya ddala ki ekituufu omuntu kyeyandikoze. Abantu bangi babadde ku Bulaaya ebbanga bangi babadde waliwo atera n'okugamba nti bw'ogamba Bulaaya oba otegeeza Europe yokka so nga tambalowooza Bulaaya otegeeza buli yafuluma Uganda naye kati katukozesa ekigambo mawanga ne diaspora nti omuntu eyafuluma Uganda nga either alina obutuuze mu nsi emu mu Bulaaya oba mu diaspora nga imitendera egy'enjawulo nti baliko mu Bulaaya waliwo baliwo nga bafuna obutuuze abalala nga bakakasiddwa abalala nga ddala bannansi b'ensi eyo nga n'abalala baliyo okukola bukozi naye omuntu yandyebuuzizza nti oba omuntu yanditadde amaanyi ng'akola wandibadde nnyo nga otambula nga ebyobugagga byonna biri awo okumpi wobirabirako oba wandyetegekedde nti amunango waayi kuno kwendi naye ate eri ewaka nandibadde nnyo waka eyo gye nteeka amaanyi ate omulala yandigaye nti waayi tomanya ebigwa tebiraze beera nga otaddeyo okugulu nga neyo otaddeyo okugulu 5-5 naye katulabe omukyala Diana ye alowooza atya ku nsonga eno. Nze mbadde ndowooza ku nsonga eyo nti wombi wanditadde ekigere naye singira ddala kuteeka ku kigere woli kubanga ebiri eri tomanya biyinza okontrolingira batya oba n'okuraninga ekintu nga oli okuraninga business oba investment nga toli mu kifo nakyo kireeta challenges zaakyo. Kati nze nyimiridde ku investinga wombi naye singa ku investinga woli oba osobola okisupervising. Okay. Engeri gyo kifunzaamu waliwo omusajja omu ku bagagga etuwulira kaatiriza nti never invest your money where you can't supervise it. Ate omulala ye n'akugamba nti munnange kisinziira ennaku zino ensi eri digital enyinza okuba nga siriyo naye ng'ate nkontrolinga buli kimu wano
omulala n'akugamba nti awo ofuna abantu b'otrusting nga b'otambula nabo naye kakati ekyo kyonna eba matter of perspective naye nga yonna gye kiggwera tubaako awasinga bwe tukirabira ye ddala n'alowooza nti awo omuntu yantadde nnyo maanyi wano kuba tomanyi side eri gye kigamba omusajja w'e Kasubi empologoma y'e Kasubi the king's mind Kawuma Habi gw'olowooza otya ssebo era neeyongera obbeeyanza nate era n'akakisa kano okumba okusheyaringako n'abantu abatulaba bonna investment zijja mu bika bingi byanjawulo olina okusooka okutunuulira eyinza okubeera mu terms of finance and economy eyinza okubeera in terms of mindset and awareness in different things naye kati ngenda ndowooza gikutulakutulamu ntandike ne kukya n'ekyensimbi of course nja kubikirizigana ne mwanyina nze Diana nti omuntu waali asaana investingewo naddala ng'obusobozi bwe buli naye nze naawe tukimanyi nti cost of living mu nsi zino eddala eza Europe oluusi kiweera ddala bannaffe naffe ffennyini olumu obuzibu ogamba nti ogenda kukwata ssente oinvestinge mu Europe mu ngeri emu oba endala maybe you're talking about okuinvestinga in your life woli nti weeguliddeyo ennyumba weeguliddeyo emmotoka you invest in things that you use not an investment nti ogenda creating more wealth so nsuubira ba foreigners mu Europe abakoze ekyo obabalira ku ngalo naddala naffe nti avudde Uganda nti yainvestinze mu Europe alina company oba akola kino generating income kitini nnyo olwa cost of living n'emirimu bangi kuffe gye tukola olumu tegukuwa busobozi kubaawo na savings ezo nyingi z'ogamba nti oinvestinge kuba ziba ntini okuinvestinga in business za wano yet that small saving you have katugeze nti savings omutwalo gwa corona in Norway nti ogufisizaako ate Uganda osobola okugulamu kapolotika ettaka somewhere ate nga Norway tezikusiigira na nnyumba gisigala ngi omutwalo kati bw'obalirira ebintu ebyo olina okusooka n'olowooza nti kati ssente zino kale nziyina ngenda zikolamu ki essente zonna mu nsi kasita zitula butuuzi mu banka that's not an investment that is a saving ate era kati ku banka y'olwaliro tezikyazaala ssente tosobola teekamu ssente mu banka n'ogamba ngenda ntataddeyo omutwalo mu mwaka ngenda kugyayo emitwalo 4 ekinene bw'oteekayo omutwalo omwaka guggwerako ogenda kubeera n'omutwalo n'akenda kuba ate gavumenti egenda kujjako endi y'omwaka etemeko ki omusolo gwa ssente ezo zolina kati ekintu kye bayita investment mu Europe ndowooza kuba kweteekamu gwe ssente nga muntu eri majority weewaawo sigana waliyo abakoze company waliyo abalina zi cleaning company waliyo abalina moving companies babikoze bangi naye ng'era still nabeeramu ssente ze bajjamu zibabeezaawo bubeeza bo na famire yaabwe so nze naaligambye ekintu kye bayita kwetegekera kwetegekera ebimu ku bijja bitalaze eyo nsonga nkulu ndooza nja gijjako oluvannyuma so nze ŋŋamba okutegekera nga era bw'ogambye bwompise king's mind okutegekera n'otegekera n'abeewaffe be twalekayo kyalibadde kyamagezi nnyo ffe ng'abagwira oba bannansi ba Uganda abali mu Bulaaya still tufune engeri gye tuinvestinga mu ggwanga lyaffe ekitali ekyo buli muvubuka n'avubuka agenda kuddukayo kubajja gamba eyo teri assaayo teri ateekamu teri katambula so nga ffe omutwalo gw'oba ofisizaawo gw'otasobola kukola mu kintu wano osobola okuguteekayo ne gubaako kye gukola ekyamagezi e Uganda. Sebo Kawuma. Yetaata. Yes, owulikika ng'olaga nti omuntu yandibadde nga okusinziira ku wa ye walabira investment oba financial focus ye awe yanditadde amaanyi ge nti naye ng'olowooza nti kyandibadde side eno n'eno. Kyengezaako gamba yes osobola okuinvestinga sente neziproducinga more money neziproducinga more income. The reason why people nsonga lwaki abantu bainvestinga babeera baagala generating more income. Naye bw'okitunulira nti tolina capital kumala ku income gy'olina because you have to get a job somewhere, get the money
oba n'ogenda n'ofuna looni mu banka no-investinga neziproducinga sente nyingi. Naye mu bantu basinga the majority abantu abajja ku Bulaaya abalina ability eyo nti agenda kusavinga sente ziwera asobole n'okulumba banka agisabe sente nti mpa sente ngenda kuinvestinga mu business be batini. So nga ate obusente obwo bwe basavinga osobola buinvestinga Uganda oba mu nsi yonna gy'oba oba in other country where the economy is a bit easier neziproducinga sente nezikola n'emirimu okuyamba abantu abalala abalidduse Uganda ne bajja bayita mu struggle zezimu zetuyiseemu. So ng'osimbyewo kaakati awo mpozi katono nnyo omulabi waffe yakatwegattako tuli n'omwami Kawuma Herbert mpologoma y'ekasubi n'omukyala Diana Nalongo we Finland awo nga tuli kumwa ogwebuuza nti mu lulimi oluzungu tujja kwebuuza nti should somebody's financial focus be in the diaspora or back home. Kuganga twebuuza mu mbeera ya bulijjo nti nga tuli kuno ku mawanga amaanyi g'omuntu yandigataddewa. Kugamba kino kiri wakati wa discussion ey'ebintu bibiri nti bwe naveeka naviirayo ddala oba okugulu nakulekayo kuba tomanya ebintu bikyuka kati awawe tuli. So nawe osooteka mu komenti yawo nga tugenda maaso waliwo bayinza okwogerera ng'olaba nawe olina kiwandiyagadde onnyonnyole gunenebera interactive. Yes, engeri gy'okinnyonnyoddemu Kawuma omu olinganga aliko ku sayidi ya Diana naye ng'ate ku sayidi emu olowooza nti ye Diana yagamba nti tomanya oteeka sente e Kampala gy'otasobola zisupervisinga nti obanga asudde ensuule ate nga Kawuma golowooza nti wano tulina nnyo kyogenda ku investinga mu sente. Naye kati ffenna tutambulira mu layini eyo ne twebuuza nti tubeera kuno ku mawanga kuba tugamba financial focus ngera wakirambudde Kawuma mulimu investment ey'obudde eya sente ndowooza ne ideas engeri gye tugenda tukyuka okusinza mu nsi mwe tuli. Naye twebuuzeemu nti nga tutunuulira embeera ey'abantu abali ku mawanga enkya ne byonoonekamu ng'alina okudda ewaabwe nga Kawuma ogambye nti nga oli wooli naye ate nga gwe tolina kyogenda kukozesa nnyo sente wano kuzongerako naye ng'ate osobola okuyambako oweka. Nti tukitunire mu mbeera eno nti twebuuze nti nga tugasseemu n'embeera nga waliwo ebigo tebiraze omuntu ye ekyamazima yanditunulidde tya gwe ng'ali Norway Kampala nti ngaliwo ebikyuseemu kaawo gwe wandikitunuulidde otya mu mbeera engaziko bwetyo. Kuga kati tulina omuwendo gwa sente tunene investment y'obudde waliwo ebigwa tebiraze ng'ebya corona embeera efaananako bwetyo. Nti Kawuma gwe kifokasingeko ku mulayini eyo gwawandikira byotya? Tuli ku mawanga g'abazungu kijja kikaana era omuzungu yagamba east or west. West. But anyway ate omulala najja n'agamba where your heart is that's where your home is. Kakati ensonga y'ebigwa bitalaze omwana yonna bwe yeekoona akaaba ekigambo kimu maama ekitegeeza maama gyali we wabeera ki omutima ne bw'oba wamuziikayo maama gyali we wabeera omutima. Mu Europe tufunye challenges nyingi nti omuntu olumu asobola n'okujja n'abeera wano n'abeera promise nti agenda kubeerawo n'amalawo n'emyaka 10 ne bikyuka ne bamumma empapula ne bamugamba dda ku nnyonyi eddako naye nga yagezaako okwe-establishinga obulamu bwe bwonna wano nga bw'asobola. Gye bali e Uganda bangi babazizzaayo nga bwe babeerera wano tebaafuba nnyo kulaba ngeri gye bategekamu singa ebintu bikyuka. So kati olwaleero waliwo ne kye bayita dual citizenship nti osobola okubeera n'obutuuze bwa Uganda n'obeera n'obutuuze bwa Norway at the same time. Naye jjukira ensi yonna bwekulemererwa ng'erinako gy'esobola okukanyuga esobola okukola ki okuzzaayo ekuggyako eyaawe era Norwegian passport bakugamba tulina obuyinza obugikuggyako. Kakati waliyo ebijja bitalaze nti olwaleero ojja kugwa mu kintu kikwatireyo tomanyi gye byavudde gye byatandikidde naye bamalirize nga akatabo bakakuggyeeko nga option yonna gy'olina olina kaaba ekintu kimu nti maama kudde ewammwe gye wava. Katuwulize Diana kyagamba awo. Awo nze kyeŋŋamba of course tulina bye tugattamu endowooza n'omwami oyo waliwo nange kyempakanya
nti neeno yennyini gy'oli kyobola nga bagamba don't put your eggs in one basket kubanga bw'ogaa nti byonna obiteeka eri ne wano akatabo nga bakakuggyeko oyinza okuddayo nga gwe wali otumukuyambako kukolera nga naye yabyeddiza oba nga yabitunda naye ekyo kyagambye nti ekyokuweza ssente okuinvestinga nti buli omu tasobola kuinvestinga ssente ezo olaba waliwo kino ekintu ekigamba nti wali owuliddeko gundi bonds and okuinvestinga in bonds nti ssente zo saving ssente zoyagala okusavinga ogenda ozinvesting e Uganda osobola zisavingira ku account yo ne zizaala ssente. That is also a form of investment. Kiraga nti now investing. So investing wano n'eri ewaka. You don't have to buy property okulaga nti you're investing wano. You don't have to buy aka okulaga nti you're investing. Kuba aka is a liability. Sente zomalira mu motoka ng'ogikanika ogula emipiira okola ki naye ekulya buli. Naye sente zezo zoga nti z'otereka ku account. Osobola okutereka sente zo ne zizaala sente endala. That is a form of investment. Sente buli omuntu agenda agula ennyumba, agule ettaka. Kati ezo sente bw'ozinvestinga ne ziwera. Osobola okutoola n'ogulako e Uganda. N'oba nga eri oyinayo ne wano oyina ze kyembadde ntegeeza. Okay, ndaba esebo. Nzikirizibwa okwogera taata. Esebo. Njagala okutereeza n'okubeera clear. Sigambe nti tekisoboka ku investinga mu Bulaaya. Okay. Ndi omusajja akkiriza nti buli kimu kisoboka singa oba okitaddeko amaanyi. Ekyoku investinga in bonds, it is really good. And I totally do agree with you. But the question is, bameka mu bannaffe bannayuganda who have this information, era savinga sente mmeka omwezi we guggwerako ezisobola omuguzisa bond era asobola kugula zenkana ki? Ku point Jose ey'okugamba nti omuntu noddayo nga buli kimu kyewabaweereza baakitwala oba baakibba. Olwaleero yes ensi yaffe ekula mpola naye inako weetuuse. Inako weetuuse okukola nti olwaleero osobola okukola ebintu okuyita mu law firms eziri trustworthy. Osobola n'okwerinnyira ennyonyi n'oddayo n'olaba ki kyokola ki ky'oteekamu ssente. Lwaki nteeka nnyo essira mu kuteekerateekera ewaka? Okay. Lwaki nteekerateekera nnyo essira mu kuteekerateekera ewaka? Yes, tusobola okufuuka abantu ba wano ne tubeerawo lubeerera naye olunaku olumu n'abaana bennyini boozadde bayinza okwagala okuddako ewaka balabe maama oba taata gye yakola ki gye yava. Ngenda kuwaayo example lunaku olumu mu famire yaffe waliwo ffe twakulira mu kibuga Kampala batuzaalira Kasubi. Jjajja waffe n'afa ne tugenda ne tuziika ne tuvaayo ne tubeera mu kibuga olunaku olumu taata wange bw'afa ne tuddayo mu kyalo okumuziika ne tutuuka mu nnyumba yali eyajjajja ng'ennyumba egenda ggwa bweti. Kwe kuzza mu taata wange tumuyita taata omuto anko wange ne mugana naye anko ennyumba eno we tutalizza omubiri gwa kitange ng'egenderera. N'angamba era eno katwasigaliza kujja kuziika. Naye ekikwewuunyisa nti olunaku olumu ebintu byakyukamu anko wange oyo alina okudda mu kyalo. Era ndi musanyufu nnyo nti olwaleero bwe yaddayo mu kyalo endowooza ye yakyuka azimbyeyo amaka. Olwaleero nange bwe nzirayo mu kyalo neenyumiriza okukola ki? Okugendako mu kyalo gye nagalamiza kitange ne mmange. So si kisazaamu nti omuntu toinvestinga. There are so many ways we can invest here. Nga bannayuganda. We can even make groups or companies together nga bannayuganda. Naye eki kyakusiba emabega nti ku mutwalo gw'okola ekire n'ogenda kusevinga 1,000 olwogenda okufissaawo at the end 1,000 olugenda kuwa obuzibu okuinvestinga kyokka ng'ate 1,000 e Uganda bw'oba osazeewo ng'olina n'abantu abakwesiga lugula trip y'omusenyu. Sebo bwana Kauma kwe kyennyini kyoliko. Nsaba tusooka tegerungi ekigambo kino. Bwe tugamba home kugamba mu context ddala ki kye tuba tutegeeza kubanga eno eyinza okuba standpoint nnungi nnyo nga tugamba ewaka oba home. Waliwo omuntu omu
Bureau Forum twataddewo ka info akalaga nti shene jakubayo saabwezi omuntu mwalayo ekigambo home back home nankuba olwali nti kye mutegeeza ne home nti omuntu abadde wano 20 years home kulule kye kiriwa aba home ekyali waka oba wano abadde wano 40 years kuba abantu tulina aba pensionists mu nsi zino ez'abantu bakaddiidde kuno kati home tusooka tutegerewo home tugamba home kyekyo omuntu kyeyazaalibwa home kyekyo weewangalidde home kyekyo wabeera home kyeki kati tusooka ekintu kino tukitegere bulungi yese enyabunaalo gwe home okitegeera otya home kitegeera nti where your heart is naye nga bw'abanga ategeeza motherland then awo aba ategeeza gye bakuzaala naye home is where your heart is. Okay. Ekyeza n'omuntu ali kuno ng'aludde kuno waddemba okuwulira nti wano ewaka nnyo n'amaanyi ddala. Yes. Okay, so wakati awo nsaba nsome comment eno eya omwami bamuyita Raymond agamba nti 50-50 is the best way to go. When investing in Uganda, you invest for those at home and expect no profit for yourself, but just to help those at home improve their lives. Begin investing in your future retirement plans, e.g., house, land, etc., because in the future, they may not be affordable at that time. Lastly, do not keep so long without touching your best, maybe touching your best, because you might lose your social contacts in the future when you decide to relocate. Yes, point here ayikolinga muko ku ensonga ezimu zemuwa. Sabo Raymond webale comment eyo okugenda ko maaso. Tutambula nnyo wano ku Bulaaya ng'abantu bangi ku musaala gwabwe kuliko portion ewerera ddala nga portion eno sente zigenda waka ng'era kirina omunyo okubanga omuntu atambula naye ng'olumu ajja nga 70% oba olumu n'okusukkawo nga sente zigenda waka naye nga ensonga zannyonnyola ziri very clear nti waliyo family waka culture yaffe yatukuza nga tuli nnyo okulivinga communally olina abo okuyamba olina muganda akyasoma olina maama okulabirira olina bills z'okukiliyaringa mu family naye nga ate ne wano obulamu bw'olivinga nga kamwe watandise nti buli even more expensive okusinziira ku kye twandisuubidde mmwe kino mukiraba mutya balance eno mugiraba mutya naye nga temunaba kuddamu njala okwaniriza omwami ono atwegaseeko yadde wakutandika naffe naye byamukuttemu azze ekikerezimu omwami oyo atula nnowaawo njala kumusaba abuuze ku balabi baffe. Omulabi wa Bureau Forum nkulamusizzaako eyo era ndi musanyufu nange obbegattako ku bulamu buneeno. Ssebo tugende mu maaso. Essebo amannya n'eddoboozi yenzo omugabi Lubega Dios okusinziira wanene Norway mu Tromso mu ssaza lya Kabaka mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka erya Tromso. Omwami omuwulidde simanyi oba naawe essaza eryo Ssaabasajja yalikwasa ng'omwami omu Bureau Forum Richard Tegebiko yagamba nti Gothenburg eryo Ssaabasajja alimukwasa simanyi oba naye yalikwasa eryo. Sebo musaza lino era nze omwami wa Ssaabasajja Kabaka musaza ly'e Tromso waneeno. Yes baba. Era omusolo nze ngukuŋŋaanya okutwala emmengo omusolo otafaali. Yes okay. Bale tugende mu maaso. Yes otuukidde ng'ensonga yeeyo ey'okwebuuza ku wa omuntu ayintadde amaanyi ge financially wano oba ewaka. Naye nga ekibuuzo kye tubadde twagala okulaba engeri ki gye tukirabamu. Bantu tutambula wano nga bangi ku ffe tulina ekiwayi kinene eky'omusaala gwaffe nga gugenda ewaka si kwejalabya n'okuyamba ku bantu baffe. Ng'era we twakula nti okulanga baddeko ewa anko ewa anti muganda wo mu mbeera bw'etyo nti naye ffe kino tukiraba tutya kuba naddala mu mbeera nti wawe wantadde amaanyi go kuba wano oba oli omuntu yandyagadde ateeka wano amaanyi ge naye ati waliwo obuvunaanyizibwa okusika ewaka kuganga omusaala portion emu egenda waka
gwayagala oteeka n'amaanyi go ekyo ogenda kiggusa ddi oba mutukira tutya katusooke n'omukulu Dios kaakati ekintu kyenja okutangazaamu awo kiri kimu nti waliwo obuvunaanyizibwa bw'otagenda kuddukako ng'ozzewo wano ku Bulaaya naddala abantu abasinga nti tuva e Uganda eyo tulina kye bayita extended families wekanga ng'olina famire nga 10 naye nga zino famire zonna zakwatako mu bulamu obwo waliyo famire ya Ssenga nga wagenda n'owumulirangayo waliyo famire ya Kojja nga yajjanga ku ssomero n'akukyalira abamu nga bafiirwa abazadde baabwe ng'ezo famire zibadde zeesonda okuweerera ng'ate bw'ojja wano eno baba balaba nga gwe kasuwa ke balina kokka naye kati kibeera kirungi nnyo n'omanya nti ne wano ku Bulaaya wooli kati kigenda kusinziira ku maanyi go omutima gw'omugabi okulaba kiki olina okukola naye nga kyandibadde kirungi nnyo nti omuntu bw'ajja wano ku Bulaaya ng'olina kye bayita extended families e Uganda kubanga ekyamazima togenda kusanyusa buli muntu gw'olese Uganda ate buli muntu gw'olese Uganda togenda mumugaggawaza kiba kizibu nnyo naye kyandibadde beta naawe n'ofunamu guno omutima okuleeta abantu eno ku soosi ebbanga ly'ogenda omumala ku Bulaaya ng'oweereza ssente e Kampala abantu bajja kusigala balowooza nti wano olina oluzzi kwosena oba olina omuti kwonoga ssente so kiba kikulu nnyo bw'otuuka wano ne mukola kye bayita olujegere ndiyo soba embeera n'oba bakitondawo mu abasama ne musiigawo embeera nti muyina nnyo engeri gye kiri nti buli muntu waabeera wano ku mawanga aba abonaabona wati waliwo omuntu ali ku mawanga wano ng'agamba nti nze si bonaabona buli muntu engeri gye kiri nti waabeera ku mawanga ng'abonaabona ng'atobo Uganda abanga ali ku holiday afuna eri essanyu kye bayita excitement ey'okulaba ku bantu be nti talina ngeri gy'asobola kubikkako ng'azzeeyo e Kampala ng'ajja kukwata $1 nga muvaamu 35 oba 14 ng'ate Uganda ze zigula eccupa za soda 3 aleme kusaasaanya kati awo nabo olina okubaamu n'ogwo omutima ogugamba nti sijja kweragaalaga nnyo naye kyandibadde beta omuntu ojja no ku Bulaaya ne mukola kye bayita olujegere omanya nti olina families 10 kuba ezo famire tosobola tojja ziyimbirizaawo nga guno naye kyobeera olina okukola mwandikoze n'olukiiko ng'otuuse wano n'omanya engeri gy'ozzeemu n'oleetayo omulala kati oyo omulala womuleeta oba osala ku buvunaanyizibwa bw'eka kati oyo naye ng'omugamba tukole nnyo omwaka ogujja tuleeteyo omuntu olwo muweze 3 tiketi gye wandiguze okuleeta gwe omuntu omu obukadde 10 kati mugigabana abantu 3 oba baayo omwana omuweerera ku yunivasite mumugabana 3 kati olwo ng'era musigaze n'enkolagana yammwe eya famire eya Sseruganda kuba abantu ne ku Bulaaya wano bakyuka ekyo mukiraba iyo si kino ekya enkola y'abayindi abayindi n'abawalabu olutuuka wano nga ese bweba kasoka kunalongo kyagamba tunakomawo walisebo kalisi enyamo nalo yesebo okuzotyo okwewala okweyuzaamu ebibiri nze okweyuzaamu ebibiri nze nkola nti nze siweereza muntu yenna sente mbu buli mwezi ogenda kufuna bweziti naye njagala ombuulire ekizibu kyo nkuwe embuzi ogitwale ku ttale erye ogikolemu ssente nze bw'oŋŋamba nti bannange siina mulimu osobola okunyambako nti ye tewali mutawaana we oyagala kutandika ki nti mobile money ng'essimu njigula nga nsasula negikola mobile money ate awo mwambanguloze togenda kuddamu kunsaba ndala kuba nkuwadde kapito bw'ogwa era obeera ojja kunzijukira nti Diana yannyambako naye bino mbu buli mwezi mpeereze buli gundi ekyo nakyo kikola ki kyonoona abantu naye kati njagala kukoona ku nsonga y'akawuma gye yayogedde nti investment zeetaaga okugula bonds and investments zitandikira ku site emmeka nze
example ya banki eyange etandikira ku euro 10 osobola okuteekayo euro 10 buli mwezi naye gwe kennyini oyinza okugamba nti nze njagala kuteekayo sente bweziti buli mwezi n'osinziira ne ku risk gy'oyagala okutwala oteeka low risk so that tofiirwa sente zo ye kyekirala nti bye twogedde bingi nje ebisinga sibijjukira ekirala kya wangi ndowooza onaapiikingirawo wabongedde okwogeramu yes oyo yakatwegattako omukyala Naalongo kyayongera okugatta ku kya Kawuma bwe baadde boogera ku ngeri gy'oyinza okuinvestinga mu Bulaaya n'akona ku kigambo kya bonds justifying nti n'akasente akatonotono oyinza okuinvestinga mu bonds nti obutajjaawo mbeera nti ku Bulaaya tetusobola kuinvestinga nga tugenda mu maaso n'okutwaliramu abalabi baffe waliwo wano omwami Jerome Kasayija alina comment gy'atadde wano ng'agamba nti if you're investing in assets it's okay to invest in your home country but if it is anything else please invest where you are because you have more control. But remember that some countries in the diaspora don't favor foreigners engaging in good businesses and investments, especially from Africa, because they do not want foreigners controlling their economies. Oyono naye bwati walowooza. So we were interaction yeyo. Bwana Kawuma. Yeah. Gwe omuzannyo guno guzannyo ki ogubalansinga mpulire wake eyo ina charity organization ate ne wano living obulamu obujjudde okola otya okubalansinga okuba nti weeyuza mu bibiri kubanga ntegeera ku cost of living in Norway yemu ku ziri expensive mu nsi yonna nti eri expensive yo cost of living gwe okikola otya okubalansinga eryato lino first kyenyinza okusooka okuddamu kugamba nti omuntu yenna alina blueprint y'olugendo lw'alagako oba plan toteera kumala budde bungi mu kkubo oba olwaleero obeera ne GPS ekanyumyako kakati njagattagatta mu bye tubadde tuyitamu nkugambe nti ebiseera ebisinga bye tuba tujja e Bulaaya tujja ne mission ndala ne tumaliriza nga tuyina ndala ekyo olumu kituleetera obuzibu eva bw'obeera ne plan nti genda wano kati nze najja e Bulaaya najja kusoma ekyandeeta era bwe nalina omumala osoma nalina okuddayo naye bwe namala osoma nennyumirwa neŋŋaa kansigalewo Katonda n'ayamba nenfuna omulimu bwe nagufuna nembeerawo n'emyaka negibeerawo ddala nembeerawo naye nga byonna mu blueprint yange mu mutwe gwange mu magezi gange buli teŋŋambango nti Kawuma ogenda kukaddiweera wano oyingire emyaka egy'okuwummula ng'oli mu Bulaaya yagaana okutuulamu eyo naye ate waliwo baganda bange abakola ki abagirina kati to cut it short blueprint yeyo gye nalina ngenda kukaddiwa nzireyo Uganda mpumule so nalina okuinvestingira ebyo bye ngenda owummuliramu era n'okuyamba abantu abagenda okuba nga banneetoolodde mu bukadde bwange y'ensonga lwaki natandika charity organization kuba omwana leero gw'otaweeredde ne bw'onoddayo Uganda n'ovuga benzi agenda okukuba akatayembwa naye oba wamuweeredde obeera weetaasiza mu ngeri emu oba endala naye byegambe nti waliwo ebijjamu amaliriza nnyina abaana ku Bulaaya kati ate baaba abaana bazaaliddwa wano weewaabwe n'olulimi boogera lwa wano kakati ate nabo nembeera nga nnyina obba pulaningira mu blueprint yange ebisenge ebimu nembimenya nentereezaamu neŋŋamba kakati bwe mbawa kuva wano abaana balina kubeera mu myaka emeka nti 18 mbazadde nnyina emeka nti mbazadde nnyingidde 3 nemanya nti kati bwe nnaayingirira awo 5 n'egigwamu wenyinza okutandika okulowooleza nti kati kyekiseera nzireeka so mu biseera ebyo ntandika okunoonyereza ti ndya mmeka nyingiza mmeka nyinza ntya okwongerako ssente nsobola okuteekayo akasente akamu mu bondi nezinzaalirayo nembaako ne bu investment bwenkola Uganda ne buyamba abantu ate nga ne bwe mba nkaddiye nze nganze omuntu okusobola okukola ki okunnyamba nzirayo ku kyamukulu Deus kyayogedde kirungi nnyo okuyambagana ne twesikakanako omukono ne tuguleeta naye olumu kinnuma nganze omuntu alina omwoyo gw'eggwanga lyange naye nga ne kati ffenna bwe tunejjayo e Uganda ne twesikako omugugu n'ekika ne tukikuba wano
olwo ensi yaffe tugirekedde ani kyekibuuzo naye ng'ekyokweyamba kirungi nnyo naye mu bantu ate abasigaddeyo nabo tugezeeko ba investingira obateerawo ebintu not only in cash. Investments comes in many different ways. Ebimu biba bino byetuddeko wano kati era tuli mu kukola investment nti tunyumya ku bintu eby'amagezi ne tukyusaganya endowooza yenna aba atudde ajjamu ekimuzimba ekitamuzimba n'asuula ebbali so nsubira twalibadde ne blueprint mu bumpimpi n'omanya njagala kuva wano ngende wano bino bye bigendererwa byange zino ze objectives zange eno ye mission yange kikuyambako mu nsaasaanya ne mu mbeera ey'obulamu. Sebo webale nnyo okatiriza nnyo ensonga ya blueprint oba munajjanyiza okuyita master plan tukigamba nebanga newabayo ebikutegula ogamba mpita wano nekoseeyo nti weewaawo kirungi okuyambako bannaffe basikayo nti naye ate we banagwayo anasigalayo so ndowooza kati enayo discussion ndala obanga zi mu ngeri yaayo naye oba oli aweddayoko ku discussion zimu ze tubaddeko wannazo okugamba nti okugezaako kwempoweringa ne system yenayo n'oba oli awo abantu babenga tebeegomba nsi kugidduka mu buddusi. Diana alina ensonga gy'akonyeeko nga yagamba tajja kuwa ssente oli egula mmeka egula obukadde 5 kwata baabamu kye bagamba nti tompa byennyanja njigiriza obbivuba eyo no naye badde ensonga nnungi. Yes, omugabi Dios nkulaba oboyiringa ne ideas tegeeza omulabi waffe wawe yanditadde amaanyi ge wano mu diaspora oba ewaka. Ekyo ekibuuzo nja bagamba nti home is where the agwendikire kutemukaawo. Home is where your heart is. Eyo okiteebereza katulabe kya okay kavidiyo nkakye kutemu awo endowooza ajja kuba akomawo. Okay naye nga twongera okukaatiriza ensonga ezo nti kikulu nnyo kuba obuli awo ekituleetera n'okuba ennyonge waka omutima gye guli nnyo kwe kubanga tumanyi nti tulina culture mwe twakulira egamba nti saagala kwambuka kubeera eri waggulu nga wala Christmas tree nze mbeere nga nze eri ku top ngeno nina ejjeddene lyencontrolling nga likuba wange simusebo ebimu bibadde byekyanzemu ewo okomyewo nkomyewo ebimu bibadde byekyanze genda maaso sebo tebikusobola mbadde ngamba nti home is where the heart is. Nti omuntu yenna alina osobola okubeerawo n'owuliramu n'ogamba nti naye omutima gwange guli Uganda oba omutima gwange guli wano we najja era eno embeera enzibu gy'ogenda ey'okuteeka mu buli mutwe gwa muntu atambuddeko kubanga bwe tuva e Uganda ne tujja wano tujja tuyirimu ekirowoozo ekigamba buli muntu asooka kufuna kirowoozo kigamba kankole emyaka 2-3 nkuŋŋaanye nzireyo mbeere eka ffenna tujja n'ekyo ekirowoozo kankole nkuŋŋaanye nzireyo ate ojja obwongo obukyalowooza biri ebye Uganda genda kugula poloti nzimbe rentals tujja tulowooza ebyo nkole edduuka oba nkole bizinesi bweti kati n'eno sisitimu gy'ojja ate yo sisitimu yeekushepinga kuba eno sisitimu ya wano tekyuka yo sisitimu yegenda okushepinga bw'otuuka mu nsi nga olina okuyiga olulimi olina oduyiga emyaka 2 kati ku giri egijja 5 gye wapulaaninga 2 gyesazeeko olinayo 3 kati olina okunoonya emirimu oba olina okusoma kati ate ogenda okulaba on that way woba otambula along that way waliwo ebintu ebijja nabyo biri uncontrolled otandikidde family oba wajja tolina family oba obadde ogirina ofuniddemu abaana kati ebbanga ly'ogenda okuba nga ate ofunyeyo abaana ku Bulaaya kigenda kukyusa ne ziri pulaani zeeka kuba bano abaana tugenda balyazaamaanya ogambe nze nazaala abaana akasuke ku Bulaaya nziruke kati our life becomes meaningless naye omuntu yenna alina okutuula n'amanya nti what is the reality is
home is where the heart is. Omutima gwo we okukolera ekintu ekyo ogamba ati kankikolere wano kubanga ogenda kwajja n'intu mu investing e Uganda tusooke tukibalemu bwe tuti nti 75% omwaka mulamba 95% of the time gy'olina oba ennaku z'olina ozimala ku Bulaaya. E Uganda ogendayo weeks 5 ate nezandibadde weeks 5 zibeera nnya kubanga wiiki namba oba otambula osooka obeereko wako recovering kati olinawo just emyezi ena gy'obeera e Uganda kati wanobeerawo 95%. So kijja kuba kiswaza ng'oli ku Bulaaya tosobodde kwefunirayo yadde ka apartment tosobodde kwefunirayo yadde kintu kikudevelopinga ku Bulaaya nti bagambe nti oba omuntu wuno ali wano alina education oba omuntu wuno ali wano alina kyakozeewo naye ng'obadde oinvestinga Uganda gy'otali kati sometime ogenda okutuuka e Uganda onoba akamala okutuukayo nga olina n'abantu balala be wali okozesa tebamanyi haso gy'okubye sinakubye oba ebintu babitubbye Dios waliwo ate endowooza eno kyemmanyi toyinza okuba wali ogibuliddeko e Bulaaya ensi nnyingi zirina system nnungi nnyo ng'ebintu ebisinga okwerayikiza omuntu eko okuteekerateekera future gitera kuba omulimu guweddewo odi n'aba ng'ateeka ssente mu bizinensi ne bagenda mu real estate zimba ennyumba z'abapangisa omulimu neeguggwawo sooka n'olya ku ezo ng'otambulirako ku ezo paka okufuna omulimu bano bayinza otuuka ne babagoba nga tolina wadde n'ekikumi oyinza otuukirawo omukyala n'azaala embeera eyo ey'obulamu bwa bulijjo ereeta nnyo abantu okweteekerateekera kyokka ati wano ku Bulaaya weesanga nti ebintu ebitera okwekubya empya e Kampala wano ebimu byatereezebwamu nti wano omukyala afuna olubuto n'atuuka okuluzaala kugamba omwami tasitressinze nnyo financially kuba system awo yakubawo endobo ndi kati nojja ku bintu by'okusoma system awo neekubawo endobo ndi kati omuntu nga n'ekintu n'okuba kusula nti kati ekibiina kya social fund nakyo nakino ekigejjo kigattawo ogamba era kitawanya nnyo omuntu omutwe nti kibeera nti hakinanswaza entuuka myaka nkaaga nga sirina nnyumba myaka nkaaga nga sirina mmotoka ku ebyo nabyo biri wano nga bya bulijjo nnyo waliwo embeera gy'olowooza eyinza okuteeka omuntu ennyo ku pressure ng'ali ku Bulaaya kuga nti nteekereteekere future kubanga wano oteekerateekera future abamu balowooza nti kasitoba nga olinayo pension olwo future ogirinamu 5 gwe olowooza otya mu contrast eyo nanti kijja kuba kiswaza emyaka gyo gyonna okubeera ku Bulaaya nga ssente obadde ozigabira bugabizi bantu kati okugeza nti ebbanga lyobeera wano ku Bulaaya kati katugeze emyaka gyonna akamala ku Bulaaya wano kantiteeke ku ngeri eri common omuntu yenna mwayinza okitegeerera common layman's way nti bwe mba maze ku Bulaaya emyaka 10 nga buli mwezi mbadde gusasula omutwalo gumu ogwa corona nga gwesasula mu rent omutwalo gumu gwe bukadde 4.5 obwe Uganda nga tuli ku normal rate nti kati omwaka mulamba nzigyemu emyezi 12 kitegeeza nti buli mwaka mbadde nsasula emitwalo 12 egya corona mu rent nsasula emitwalo 12 kati ezo nziwa muntu ndi mumusasulira mortgage ye nsula mu nnyumba ye wano wendi emitwalo 12 omwaka emyaka 10 mba nsasudde akakadde kamu mu emitwalo 2 singa mba nakola nnyo nengula apartment eyange nemala emyaka gy'ogambye egyo ku Bulaaya nga ndi mu apartment yange nensasula katugeze nti kale maze ku Bulaaya emyaka 2 nga mbadde nsasula mutwalo tebubeera obukadde 2 mu emitwalo 4 ejja corona buba obukadde 2 mu emitwalo 4 ejja corona oluvannyuma lw'emyaka 2 nti bwe ngamba kantunde ennyumba eyo kati nija ate nzire Uganda mbeera nina obukadde 8 mba nina obukadde nga 8 oba mba nina obukadde 9 obwe Uganda nga ntunze obutunzi apartment kuba ezo sente ze mbadde nsasula mu mortgage nga tugamba ngaye mutiro ga mu economics nti keeping other factors constant waliwo ne chance apartment erinnyemu ne ku ssente jjukira waliwo ne ssente ze nasooka oteeka ku apartment eyo nga nsasulako 15%.
olowooza sinza afudde Uganda nga nina biliyoni nga just njidde mu ssente ze mbadde mpa wipu apartment nga sibaze na ze sevinze ebintu etuba nga tubirenga webiri bwe kyandibadde sayansi waali kati waliwo abantu wano abantu abagamba awo kati okutuuka ku ssente ezo waliwo abamu abagamba nti ekyo bandyagadde bakikole nti ideally kyandibadde bwe kityo nti naye ebbali wano kakati nze oba Nalongo Diana Kawuma batuzaala abaana 7 ng'embeera nga bweki nga nagenda okufuluma nga bana tebanamaliza kusoma kakati ogenda okulaba nti waliwo bino waliwo maama yeetaaga omukadde taata yeetaaga kino embeera eyo zonna ssente zifuluma kati omuntu balance eyo kati yenze Dios wamwe ndowooza mudakigeemu tuule Nalongo kyagamba kati yenze Dios ngambye katule Dios kyagamba mu ddakiika emu Nalongo tulaye gwe bolowooza ku nsonga eyo nze ngambye the only way eyokikolamu kwempawalinga bali bantu bali eri kubanga togenda baweerezanga ssente buli mwezi tukira wano kaya waliwo olubanga olina bills nnyingi naawe olina okulya olina osasula the only way is to empower them nejjukira abantu nga bali eri Uganda bagenda kulimba buli kimu agabe mwe okusente wakupadde ne tugenda mu wino bagigadde omuliro gwakeyo naye the best way kuba family nene togenda yonna gikuba wano Okay sebo webale nnyo sebo empowerment kyekikatirizibwa Diana kyeyakatiriza ne Kawuma yakonye ku nsonga naye Diana wanje ndowooza gundi ya Dios ebadde egizeemu ndowooza gyatwekata ku Diana nyabo gwolowooza otya ku nsonga eno ogamba kuyokuwa abantu ssente buli mwezi nukati Dios abadde ayongera kunnyonnyola nakukatiriza eri eya investment yewaka nze era nkyayimiridde ku ekyo nti osobola okuteeka kasavu kanyama eri oteekayo n'oteeka era ekyo nga ekya apartment kuba abantu abasinga tebamala emyaka mingi ku Bulaaya olinagamba yamala emyaka 3 ku Bulaaya naye ng'emyaka 3 ku Bulaaya awo osobodde okugula ennyumba n'ogitunda bw'oba tosobodde ku investinga waka ogitunda nodda ewaka naye era nga waliwo omwami eyakomentizaawo omwami Raymond yatugambye nti fuba okulaba nti odda ewaka buli mwaka osobola okukiipinga emikwano gyo ne saako kuba genda mu retirement ewaka obeere mu nyumba wekka nga tolina mikwano tolina nti depression eba ejja nakutta mangu nga tonnabakola tonnabakutuuka mu situation yakufa nga tonnaba nakufuna kirwadde kirala kubanga olaba nga gundi Dios kyagambye ekyo ekyokugula apartment wano kirungi nnyo kuba osobola okugenda n'ogula ennyumba e Uganda ng'omaze okutunda eyo gy'olina wano bw'obanga otidde okulekayo ebintu byeri bagenda byonoonaawo omuntu ajja kukubira essimu akukaabira ezi siina wensula n'omukwata n'omuteeka mu nnyumba yo kuba naye okumuggyamu nayo kizibu era nga Ruth bwagamba wano teeka ssente woolaba teeka ssente woolaba mutuufu nnyo kubanga z'olabako z'obala kuba ojja kudda ensonga eba nenze nnyina ebintu e Uganda nina ennyumba otuuka eyo nga oli mu makooti awo nnyini Nalongo wooli ne Kawuma ajja kuyingiramu kaawo simanyi recently wiiki eno gye tumalako mwalabye eggulire nga waliwo ekikomera ennyumba emu nga bagikwanako ekikomera kantu ako katambudde nnyo ku social media details ku kyavudde kuki kyabadde kitya tewadi ziri clear saagala nnyo kwalejinga naye njala kuga kupickingawo point nti nga tugamba okuba nti yes tusobola okuddayo ne tubaako bye twekolera nti naye ate waliwo ne external threats oba challenges nga ziri ku scale ya ggwanga oba systems kati ng'ekyo nti otadde oli atadde ssente ze nnyingi nnyo nnyo ekikomera ng'ekyo kyali kirabikamu kiraga nti zo ssente nnyingi enti naye kati bakiyiye wadde n'abafunye compensation
oba kigenze mu kooti n'asinga omusango, either way psychologically ali broken down. Kati embeera ng'eyo nga tugamba okuteeka amaanyi waka ate yo tugiraba tutya kuganga tugenda okuwunzika show yaffe eno ekuba kati waliwo challenges ezo nga teziri ku ggwe ng'omuntu naye nga za system nga zithreatening omuntu yanagadde okuteeka sente waka oba nga n'omu abadde talowooza ziteeka yanyorera ku kirowoozo kye. Ekyo kyo mukiraba mutya? Ekyo nkiddemu. So bukiddemu. Kati system gye tutambuliramu e Uganda ya kukumpanya. Kubanga Uganda mukwano gwajja kukumpanya, maama wa kumpanye, kitaawo, emikwano, n'abalina amaanyi bakumpanye. Naye ekintu kino nkirowooleza ebbanga kuba nakirabako abo emyaka nga 5 emabega. Waliwo omukyala ali eyo mu America yagezaako nnyo okwadvocate nga bateekewo MP w'abantu ababali mu diaspora. Naye omuntu buli muntu ekintu yakikuba ng'agamba oyo omukyala anoonya office. Kati essaawa zino ndabye ennyo ng'abantu abali ku Bulaaya tufuna ebizibu e Uganda. Ogula akakolotiko ne bakakubbako. N'oweereza ssente ebisinga obbaamu ebizibu nti oweereza ssente ne bazibba. Buli muntu ali ku Bulaaya ayinayo experience. Mugenda aweereza gundi ssente n'akumpanya. Naye solution either mugenda mu kooti oba mwawukana n'oyo. Sebo Dios. Kansayemu ekirimi katono. Kawuma akaddeke ekaleka kamugenzeeko. Nsaba akyali mu bigambo ebisembayo siibule abaleebi baffe ate era tukuleke okwasaganya n'ebirala. Nsaba osiibule abaleebi baffe era owe n'obugambo obusembayo then Dios yeeyongere n'ensonga ye. Eddakiika nyinayo nga ndowooza 10. But kyensaba kyejala tuteeke emitwe gyaffe ffenna nga bwe tuwagambye where the heart is, that's where home is. Era ffenna twajja n'ebigendererwa ku Bulaaya ate era ffenna tetulina ndowooza zifaanagana. Naye oyo akaaba mu mbeera gy'alimu naye bannange simanyi kye ngenda kukola e Uganda. Waliyo abantu nga bainvestinze e Uganda ate nga naano balina obulamu obulungi. So kiddayo ku kintu kimu kwe kusiikinga emikwano egibaako gye kikwongerako mu mbeera gy'okola ki gy'olimu. Kwe kusiikinga abantu abamanyi ennyumba zigulwa zitya. Kuba oli ejja mugamba gula ennyumba gambe ku mulimu gwenkola so akusevinga ssente banka kumpa ki? Kumpa looni gula nnyumba. Then n'amaliriza nga alina kusasula mutwalo ogwo. Naye ate nga waliwo era engeri omuntu afuna ssente ze zimu z'ofuna ng'asobola okugula ennyumba. Ate era n'enzirayo ku point eri gye nagambye nti abamu ku ffe tulina emitima egirimirwa eggwanga lyaffe nga twebuuza mu myaka 10 singa ffenna tunadduka e Bulaaya buli muntu n'afuba kudduka ki ekiribaawo. Zirifuuka ngero nti nali nava Uganda naye Uganda yaggwawo tekyaliwo. Ekirala nkuddewo sikyayogedde nti Uganda ensi y'abakumpanya. Ensi si y'abakumpanya Deus, abakumpanya be bangi naye ng'abantu balamu bakola ki? Mwebali. Okay, bwana Kawuma. Ye taata. Dios oba kamera yekutemu. Obusebo. Okay, kati ngenda kusaba bwenti. Striking a fair line. Point enadeta najigusa. Bwe nkuleka no reactingako ndabanga abayekubidde mu nsabo beerewo katono Dios ayogera amaleyo omalirize ensonga yo. Kati soko balance ge betutyo. Dios soko maleyo Kawuma okwatiremu asooka amaleyo o reacting generally. Mbadde nziramu ensonga eri gy'ogambye nti ekikomera ky'omwami bakuunye kubanga yabikola ali wano nti ne boundaries bamuguza nfu. Okubagamba nti nalabyeko n'omuwala yalinga aweereza kojjaawe sente. Kojjaawe sebo akolako nsubira mwakalabye. Kojjaawe n'agezaako n'omuttika ku mawanga gye yali. Naye kye njagala nti ffe abali ku Bulaaya tulina kati okusitukiramu kuba platform weeri. Okulaba nga tufunanga weba ministry tugifune kubanga Uganda waliyo ministries nyingi. Olaba waliyo eya Luwero Triangle, waliyo eya Ggulu. Waliso ministry y'abavubuka e Uganda. Kati lwaki nga abantu abali mu diaspora abawera kati n'obukadde obusatu anajjira ku mawanga bannayuganda bali mu diaspora bali akakadde kamu kitundu.
wenjogera tuli mu bukadde obwogera obusatu oba obuna lwaki abantu bano tebabawa ministry yaabwe ne babawa omuntu abarepresentinga mu parliament ne tusobola okuyisaawo amateeka abantu abali ku Bulaaya agagenda okubalungamya okitegeera ne tumanya nti omuntu ali ku Bulaaya bw'aweereza ssente Uganda ne bazibba ekitwetagisa kuteekawo nnyo nti leeta evidence nti nakukka ssente leeta wantu nti twawandiika nti wampeereza ne tubeera ng'ensonga z'abantu abali mu Bulaaya ziyita mu mateeka omuntu ali mu Bulaaya nti bw'aba aguze ettaka e Uganda endagaano eno minisitule egifunako kubanga omuntu ali ku Bulaaya wonoomuza mu bino ogenda okuba essaaki simanyi genda olabe ani oyo ezo sente tajja zisasula abantu tebalina budde aze Uganda agenda mmayo weeks 2 bantu bangi bali wano ku Bulaaya naye nga batya okuinvestinga e Uganda kubanga babbiddwa oba balabyeko abalala be babbye kubanga waliwo amateeka ng'amateeka gayamba omuntu ali ku diaspora bana ku budget ya Uganda tukontributinga kinene nnyo almost 25%. Abantu abali wano ku diaspora buli budget tuteekayo sente ziwera 25%. Nete tulina ministry tugamba esebo so ensonga yange gye mbadde njitwala ensonga ya Dios erinnya ku system era twegomba nnyo abantu abogera endowooza zaabwe mu bugazi bwazo kubanga oba oliawo nti bintu bino byetwogera birabibwa abantu ne ba 10 waliwo abalala 15 oba 4 abajja okubiraba babeko buli kibapikinga Dios byakonako bye bintu ng'oyinza okwesanga nti waliwo obukadde n'obukadde w'Abannayuganda ku diaspora nga bibaletedde ssente zaabwe zituuza nga koma bagambye nti ssente zitudde mu banka ziba tezikola naye ate kati waliwo ensonga Dios gyayogedde ng'eri ku system nga muganda omwesiga nnyo ajja kukola bwesimbu naye system abaleetinga down ezo nno nazo concerns sebo badde olina kyogamba nti Kawuma nti abantu si baki ensi yaffe si nkumpanya abakumpanya be bangi naye ng'ate abeerufu nabo bwe bali so ekyakyo nyinza okwadvisinga omuntu yenna nze saali advisinze nnyo omuntu kwata bukadde na bukadde bwa simbi n'abuweereza Uganda nga tagenda Uganda mu bbanga oba lya mwaka gumu kulaba kituufu kitala kigenda mu maaso and above it all bw'osalawo obeere modern ebintu bino osobola ofuna engeri gy'obimenyamenya mu ngeri ki olwaleero osobola okukola money transfer ng'oli Uganda naawe wenyini sente zonna n'ozijjana ne zikutuukako nga gy'oli Uganda n'okola ebintu by'olina okukola nga teziyise emikono gya muntu omulala so ekirala mukuddewo kyayogeddeko nti twetaaga okufuna abatukiikirira ne mu parliament ng'abantu b'e Bulaaya it is really a good idea and above it all nga tetunnafuna atukiikirira mu parliament feffe nnyini wano tulina okwekwatamu obubondo okitegeera kuba omuntu abbibwa omu kiba kyangu naye tubbanga komiti tekiba kyangu singa nze neddewo sitwegatta ne mukulu Mugisha ne muganange Diana ne tugamba waliwo ekizimbe kye tugenda okugula mu Kampala wakati twegatte wamu tukkirye nabwo amanyi agenda Uganda agenda obbaayo Kawuma agenda kukkirya ne Deusi babiri bagule ekizimbe ekyo bagobe ku legal papers zaakyo buli kimu kiggwe bakomewo enowe nga tugambe tukoze investment ya Uganda so nga tetunnafuna muntu atukiikirya mu parliament nga ye feffe nnyini tulina okwekwatamu obukadde obwo bwayogeddeko bwe tuweze ne tufuuka omuntu ki omu wano okuva wano deni mu ngeri ey'emu tunalaga obumu bwaffe engeri emu gye twatugenda okusobola okuba nti bateerawo n'omuntu atukiikirira mu parliament sebo siibula abatuwuliza obudde bwadde bukudduseeko naffe tuombe program namwe mugenda giwumbawumba mu ddakiika nga mmeka oba kale okyalinawo kakadde katumalirize wamu nama ddakiika zange nga 5-10 zijja kufuuka 2 tofaayo vane nga tuwumbawumba Dios program eno waze mu kikeerezi naye nga nzikiriza ntwaddeyo na byoteeseteese okwogerako naye ate obudde butukimaye naye njala akadde kana kasembayo okusingira ddala nkuwa eddakiika entonotono 3 bwe zityo obeeko ky'okozesa ky'owumbawumba nakyo
ku nsonga eno mmanyi no topic ngazi nti yo muyinza obutajikutula lumu naye kale tubeeko omulabi waffe kyavaawo nakyo kuba tukonye ku bintu ebyenjawulo nga sure biri eye opening sebo baako kyowumbawumba nakyo ku nsonga eno okusookera ddala waliwo abantu abajja wano ku Bulaaya ne babeerako ne bastrugglinga ne system abantu ne banoonya nga bwolaba empapula oba ne banoonya engeri y'okubeerawo mu Bulaaya n'erema naye ate Katonda n'abasaasira ne bafuna engeri gye bakolamu sente zaabwe kati abantu bwe batyo be bagenda okusigala nga baweereza ssente e Uganda oba mu ngeri ki oba mu ngeri ki nga tajja kulekerawo ziweereza kuba tali sure nti ajja beera wano naye omuntu bw'atyo bwabbibwa kuba era ddayo e Uganda nga bamubbiye so kintu kibeera sad yensonga lwaki ndi mu kwadvocatinga nnyo okulaba nga naffe bannayuganda tufuna representation mu parliament tufuna ministry yaffe ng'abantu abali ku Bulaaya abeetegeera abantu abamanyi nti omuntu ali ku Bulaaya tebalina mujjako musolo kuba tuyimirizaawo Uganda efamilies eziwera 20 tubeera wano mu Bulaaya tuyita mu bizibu bingi ekintu ekyakiyinza okubuulira omuntu ali wano ku Bulaaya ne lwankubadde kuba ku Bulaaya enjogera ekyuka bwe tujja n'enjogera ekyuka tugamba nnyo nti home is where the heart is naye ate bwe tubeera e Uganda tugamba east to west home is best bwetutyo bwe tugamba tuba e Uganda tugamba west home is best naye wano ku Bulaaya bo bagamba nti home is where the heart is naye ebbanga lyonna lyogenda okumala wano ku mawanga wandibadde ng'olina ekintu ky'okola e Uganda it doesn't need to be purposely oba necessarily a business naye wandibadde oteekawo ekintu ekikurepresentinga nga bwe ngozi ewammwe nga olaba address nti bwoddayo si buli kiseera nti olina kubanga okubira abantu kunoonya apartment baako n'akayumbako kubanga tomanyi biki bigenda ku happeninga wano nga covid-19 yazze abantu bangi bagenda kuba tebalina mirimu babasalako ku mirimu nga zinensi tezigenda okukola zigenda kusalako abantu abamu babazza ewaabwe bw'oba tiwazimbayo nnyumba era ogenda tubbira muzigo kitegeera baaka abantu b'oweerezaayo kaakasente buli mwezi yadde oba kali buli lubanga okunye tuyambe naddala bw'oba olina eddiini yamba abantu abali mu bwetaavu okitegeera naye olina okumanya abantu kika kiboyamba oba si buli muntu alina e Uganda nti ali mu bwetaavu mulimu abantu nga bo enfuna nga bafuna mu buyambi bw'abalala ng'ogwo yagufuula mulimu nga ye omulimu gwe nti waliyo abamuwa nga ye ng'afunira mu eyo nga yembeera y'okufuniramu so omuntu goli wana ku diaspora naye kirala tukuliyetinga ennyo olujegere nze saagala kubeera nga nze nzira ewaffe nga mu famire nze kaavuga BMW baganda bwe bagenda okuloga be bagenda okukuba obutayimbwa ekitegeera nze kinsanyusa nnyo nga mu famire yange tebuli muntu ansaba 10 ekyo nze saagala nnyo bantu kunsabiriza kubanga omuntu agenda kunsaba nga sirina ate simanyi gamba nti sirina ekitegeera njagala nnyo okulaba nga tutuula mu famire ffenna mu lukiiko buli muntu ayina tebyasabiriza munne nga bwe tutuula papasire nti tulina okutuula twerabeko naye kiswaza nnyo okubanga tugenda kutuula nga ate buli omu azze mu lukiiko olwo ng'amanyi liyo simwali ajja kumpa ekyo sikyange esebo mu seconds 3 esebo nkubiriza buli munnayuganda yenna gy'oli tobeerabira waka kubanga east to west home is best baaka kantu kookolayo oba kaki oba gulayo akapolo kiko kabenga gyekalireyo ne lwakubadde oli wano ate ekintu ekirala twemanyize nnyo okugenda ewaka oba ng'olina obusobozi obugenda ogendayoko n'olaba ki ky'okozeeyo n'olaba ensi bw'etambula kuba abantu abamu nze we najjira wano ku mawanga najja nasangawo abantu abajja wano nga tewannaba kujjawo sisitimu za YouTube tewannaba kujjawo biki naye nga bakyambuuza bakyayimba buno buyimba wambuuza oba nga nkwagala nga kebaleka ku leediyo era paka kati kamanyi yes omukulu Dios Nalongo omute nze wanjisebo yes nyabo nga tuwumbawumba program ino yo topic eno yo ngazi tuyinza obutagivumbavumba mu ssaawa emu oba oli ali mu kitundu naye tunadda okugyongerako naye
mu bigambo ebifundafunda sibula abatuwuliriza era owe remarks esembayo ku nsonga eno waliwo n'akantu waliwo tuyinza okatwaliramu abaana abakulidde kuno abazaaliddwa ne bakulira kuno kuba kuno kati fe abagwira tulina ekibuuzo ekitera okubuuzibwa osisinkana omuntu n'akubuuza nti where are you from kati fe ekyo kya bulijjo era oba omanyi wa gy'ova naye waliwo abaana abazaaliddwa ne bakulira kuno nga bamubuuza olw'okuba mugwira abazadde bagwira ne bamubuuza where are you from ndowooza ekyo mufunyeeko ko cases ezantu nga bakyogerako yes kaakati nga society olumu erema okuacceptinga nti ejja kufuula part of them mu system n'ebirala mujja bigabanira wakati naye wababu elements obwo kati obula nayo standpoint ku muntu okwebuuza nti waddala ddala kati ebyo byonna omuntu ayinza obitabulirawo naye njagadde akwakire nako tukareflectingeko nga tuwandinga abo nyabo nalo kankakooneko olaba nze simanya buli muntu alina parenting skill eyiye naye nze nfuba okulaba nti buli mwaka ntwala abaana bange e Uganda bamanye wa gye bava ate nze abaana abange mboogerera lulimi lwange era mbawulira olulimi Oluganda bamanyi empisa z'Ekiganda omwana owange agenda e Uganda n'afukamiranga omwana waayo n'abuuza abaana njagala bamanye gye bava oba oli mutabule muddugavu gwe bakubuuza where are you from osobola proudly okugamba nti nalongo high five alina background ebawa e Uganda buli mwaka tugenda e Uganda naye kati covid yatusazeeko ate nekira investment nze nasinsigala era akyayimiridde Kasavu Kanyama suulako eno n'eri kubanga you do not have to put all your eggs in one basket ekimu bwe kiyiika olinayo wokubire weweekoona kampa abalala omukisa basiibule nyabo weebale nnyo bwana Kawuma ndowooza okay budde ndoza adi mungezeeko dda yes adios wuuyo kwali sebo mu seconds 3 sibula batuwuliriza winding up program naye nga kwabo abatwegaseko oluvannyuma tubadde tuwendooza ku mulamwa ogwebuuza nti omuntu we yandifokasinze ennyo wa we yasimbye ennyo essira mu byenfuna oba mu byobulamu bwa bulijjo ku mawanga gye tuli oba ewaka naye abaami bano omukyala bannyonnyodde nti ekigambo waka osobola kyedifayiningira okusinza kuggwa omutima gwe gye guli yes kati kamasebo sibula batuwuliriza mu seconds 3 alamusiza nnyo again mwebale kubeerako nemutulaba sharinga bantu bagambe tuvaako n'omulundi ogujja bayite babeeko bakyali baffe bonna ab'ekasubi na buli wamu byonna gy'oli nabali mu upper state bonna balina okukibeeramu naye nga byonna mujja n'ey'obulamu bwo mu nsi yonna gy'oli beera ne blueprint kola pulaani manya ki ky'oyagala era ekyo kye kiba kibeerako omutima gwo awo wali amakago n'obulamu bwo so kusalawo kuko Kasavu Kanyama eno n'eri yonna yes Kasavu Kamidi dio sibula abatuwuliriza mwenna mwebale twegattako baganda bange mwenna abali ku Bulaaya nje bagamba nti okulabanga at least wano ku Bulaaya nawo wedevelopinganga bw'omuntu kuno omulimu ekisookera ddala kuno omulimu ekyokubiri okulaba obulamu bugenda maaso wano ku Bulaaya obanga abantu tulemberayo omuntu n'omusanga nga bwe yali omwaka guli naguno n'emyaka 5 naguli ekyo kiba waoba tukulaakulana ate kuba okulaba nga niwaffe gy'ova olinayo omukululo oba ekintu kikwa-identifyinga nti bw'okeera enkya n'oddayo at least bagamba nti kino kye kubanga olina passport bbiri tosobola beera na passport yeringa nayo naye nga tulinayo kyolinayo so mpozi nammwe era bali ku Bulaaya ekirala njagala bane tutandikire ddala okwadvocatinga okulaba nga tufuna ministry ate era nga tuli represented no taxes without representation tulina okulaba nga tufuna ministry eturepresenting nga erimu abantu abategeera ensonga ezaffe
abali ku Bulaaya. Abaana bali ku nsi z'abawala bwe babonaabona babasibira mu biyumba naye nga teri abalwanirira. Ba ambassadors tebasobola kwogera ku baana b'okuzibya ensi batya naye bwe tuba ne ministry egenda kukola ku ebyo ebintu esunsula zi kampani ezitwala abaana mu nsi eyo okukola ezisunsula baani abagobera ku bantu visa bannaye tujja kulongoosa obulamu bwaffe e Uganda ezigenda otukwatira ku babbi abali e Uganda babba ebintu by'abasama banaye kankubaawo neeyanza nnyo neeyanza ekisinkana omugundi oguddako sigadde bisajja wa Kabaka lubegaddeyo kusuwani endongoye. Yes, banaye mwebale nnyo abalayi baffe abayo forum abaami n'omukyala abadde ku share eno mwebale nnyo akadde kamwe ebirowoozo ebirungi. Yes, wiiki ejja tujja kukomawo era nga twongera okuzimbira ku mulamwa guno ekuba gwe omugazi naddala ensonga nga Dios gyakonyeeko eya systems nti bino byonna bali tubikola naye oyinza okwesanga nti nga twesudde gwanagamba nti tusobola okubikola naye olwokuba tewali structures enfu nti oba oli awo nga tulina ministry etwala diaspora kiyinza okubaako gye kiyamba olwala n'okwongera confidence mu bantu abanjagala okuinvestinga mu waka nga bali mu diaspora. N'ekirala ntwagala okubeebaza bannaffe abalabi ba Euroforum nga tumaliriza tubajjukiza nga tubasaba nti Euroforum ebeera ne shows okuyita mu week naye okusingira ddala Friday, Saturday, Sunday ku miramu egy'enjawulo. Tubasaba mwongere okugiraba mwongere okusharinga shows zino ku YouTube kwetuli ku Facebook kwetuli. Twagala okwebaza Mwami Davis Bukenya production team yaffe gyakola nayo olw'omulimu omunene gwakola. Mwebale nnyo mwebale ddala.